Bannange abawagizi ba Ssaalongo mwenna gyonna gye muli, bannange ndi musanyufu nnyo ate nabaleetedde akayimba akapya, naye ng'ate mbabuulira nti Ssaalongo Siraje mbeereddewo mwenna mwenna. Mwebale abawagizi ba Ssaalongo Siraje, mwebale kujja, mwaze mu bungi ne mugenda e Mukono, mwabadde bangi, ne tugenda e Mityana. Ekyabadde e Mityana ndowooza nakyo mwakirabye. Ekibadde e Luweero, nabayo abantu b'e Luweero bebandaze essanyu. Bannange abantu b'e Luweero, bannange ndi musanyufu nnyo. Abantu b'Emityana, bannange abayimbi, Uncle Palaso, Palaso, kwagala nnyo ku mutima gwange, ndi musanyufu nnyo. Webale byonna bye wakoze, webale kutanswaza nojja. Basponsor bange mwenna mwebale byonna bye mwakoze, mwambeereddewo. Naye bannange nge simanyi na kyenyinza kwebaza, sirina kwenyinza kubeebaza okugjako bakubira obukubizi music ne muddamu ne munyumira bunyumirwa. Bamwalaze Ssaalongo Siraje nti byabadde abakolera mubisiima, obuyimba bwabadde abayimbira bwebwo. Ate era sigenda kussa mukono, ngenda kusigala nga nkola, kubanga Ssaalongo Siraje mwamulaze nti mwamuzizaamu amaanyi, kubanga singa temwazziye nalibadde ndi munafu nnyo, era singa sirina namaanyi kati gasobola kubeera wano mu kamera nensobola kuba nga ndi musanyufu. Naye ndi happy nnyo nga bondaba, era nsinga kusindika obuyimba obupya. Era kati wenda natabuse butabusi, era kati wondabira ngenda mu studio.